Ekya sukaali kyangu n'oteekayo mulungi mulungi naye nga oli tumuwa tumugirako, ndowooza Abaganda bagiyita nkofiira. Naye ekyamazima omukyala oli bwe yamala okukola obuweereza obwo, obulamu bwe tebwasigala kyekimu. Basaponsa twalinga magi naye nga babeera wala, bajja nga tetumanyi bazze batya ne batuuka eri omukyala oyo, baweerera abaana be ne bakwata ku baana be ne babaggyawo awo. Twakijjukira luvannyuma nti omukyala ono kirabika omukisa gwe yaguggya wali. Ffenna ffe tulina kye twakola naye nga tekisoboka kulabika, tetwakola ng'osanga na mazima kubanga tulina we twatuukanga nga tulaba ng'awo tulina okwesikamu. Oba oluganda lutuuka nga tulina okwesikamu naye gundi muganda we, gundi tannalokoka wadde muganda we nti ajje amujjanjabe, ono alokose ali mu nnyumba n'amubeererangawo n'agira nga yalinga yakagira essuuka yakateekawo bw'ati ate ng'alina ozijjawo ate yakozesa ssuuka nze. Naye omukyala Mukama yamukola bulungi, yava mu bulamu bw'ensi eno naye n'abaana be n'abaleka mu mikono emirungi. Era okusoma kwagira bo ne bagamba nti bonna we bakomye we bakomye nga ssente weeziri. Oba tutegedde kye ŋŋamba? Naye Mukama mulungi. Agambye ono omusajja ng'ajjukiza Mukama, naweereza Mukama n'omutima ogutuukiridde ate n'amazima. Beera ne ky'ojjukiza Mukama. Wandiika erinnya lyo mu nnyumba ya Katonda oba mu maaso ga Mukama nga buli lw'anaalitunuulira bw'ati terijja kwerabira, kwerabirwa. Buuza obulamu bwo, buuza mukwano gwo, obulungi bwo buli ludda wa? Kweggamba buli w'otambula weebuuze obulungi bwange buli ludda wa? Buyinza okuba nga obulungi bwo buli mu kuseka nga Katonda tebumuyamba naye obulungi bwo buli ludda wa? Amiina. Obulungi bwo buli ludda wa? Yimuka ku bigere. Mukama njagala kukwebaza kubanga oli Katonda. Bano be baana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi. Omukono gwo gugololwe okukoma ku bulamu bwaffe. Nnyumba zaffe, mu makubo gaffe, n'eri mu yeekaalu, ayi Katonda, kubanga oli Katonda atuukiriza Ekigambo kyo. Kituukirire mu bulamu bwaffe, okukola obulungi bwonna. Era nnyimirira, Mukama, nga nnumbagana amaanyi gonna ag'omubi, na buli mwoyo gwonna oguleeta okuwakana munda yaffe, ngumenya, ngukuwata, ngusiba, ngukasuka mu bunnya obutakoma. Mpita okwagala Kwo okuwambaatira obulamu bwaffe. Amaanyi Go amangi, Mukama, galeete okuwonyezebwa gye tuli. Era twetaaga omukisa olunaku olwa leero. Wa omukisa eri omukazi oyo n'omusajja oyo ogw'okukutegeera n'okukola obulungi bwonna, abe n'eky'okujjukiza nga bulijjo ng'ali mu maaso go. Weebale, Mukama, kubanga okikola. Njogera okuwonyezebwa kw'emibiri gyabwe. Njogera okuwonyezebwa kw'omuntu waabwe ow'omunda, mu Linnya erya Yesu. Taata, wa emikono gyabwe omukisa, wa obulamu bwabwe omukisa. Nsabira oyo akutte ebiweebwayo, akutte okwebaza, aleese ensigo. Mukama, jangu omuwe omukisa. Nyweza omukisa.